Polisi ngati naba kugenda mu dwaliro linesose makagaba agalana bano okulira Tiff Mugabi w'emyaka 23 ne Brenda Mirembo w'emyaka 2 mwogumu nga bano batuza ku kyalo kitema tugaje basulo okwekebeje nyumba omubadde ekikanga bwakino okuzuula obujulizi obuyinza okulumika omusajja ono kwekyo kyakoze mukyala we. Polisi eyingidde mu nnyumba n'ebaako ebizibiti byesanze mu nnyumba eno okubadde ebikopo omugambibwa nti asidi mu abadde ssaako n'engoye ezibadde ziyidde. Abatuuze ade bakulembeddwa mu Edith Nakato bagambye nti bawulidde enduulu z'omukazi ng'alajja n'ng'agamba nti bamuyiridde asidi bw'abadde amubanja ensimbi ze kyokka n'agaana okuzimuwa. Bano bagambye nti ebiseera ebisinga babadde nga musiibya njala ng'entabwe evudde ku mukazi okumupeeka ensimbi z'emitwalo 9 z'abadde amubanja. Bano era bagambye nti omusajja ono ayolesezza obusungu bungi kyokka bw'amaze okukola ekikolwa kino ate n'ayagala okudduka ne bamukwata. Okwongera ko n'abatuuze omukyala embeera gy'alimu si nnungi nnyo naye kye twebaza Katonda nti yabadde ayagala kuyiira feesi omukyala n'akola litaani bwati n'ayiira okutu okuva wano waggulu bwati n'ayiira okutu kale ne poliisi nekufunako kye tutategedde nti n'enviiri zadde zaafunye nezimukyako neno mumabega naye ng'ayibuse sayidi eno ye kale ate omwami kye yakoze bwe yamaze okumuyiira asidi muntu ebikopo n'abiyiwamu amazzi kuba mutuufu nange mukama anaasonyiwa ngenze nkwate ebikopo biri mwayiye wakiri naye tumuyiireko tubisanzeemu mazzi naye ng'entabwe eva ku ssente aze emabega wonna ng'amubanja ssente ze ng'era ajja wonna tugamba omwami mubanja ati ssente era najja wonna tugamba mukubireko omwami wange mumugambe ffe abammanerenda. Akulira ensonga z'abakyala Matuga Sala Namuddu agambye nti omukyala yeewaayo kutereka ensimbi ze mu kabokisi kyokka omusajja n'akamenya ate bw'amubanjiza n'asalawo ate amutte bw'atyo n'akuutira abaagalana bonna okwewala obusungu mu maka gaabwe. Abafumbo nsaba nkubiriza nnyo abafumbo buli omu okufumbirwa omwami gw'ategeera obufumbo obwo obw'ekimpatiira bwe businze okuvaako obutabanguko olwebyo bannange tubivumirira abaami mweddeko obutabanguko obususse oba abantu bakozesa ebiragalalagala tetumanyi naye obutabanguko obususse. Poliisi bw'evudde eno n'egenda mu ddwaliro lya Wanda Health Center okwekebejja mirembe engeri gye bamuyiriddemu asidi nga wano omusawo wa poliisi gwe bayita Soko n'atandika okumukuba ebifaananyi ebyokuteeka ku fayiro oluvannyuma lw'okufuna olukusa wano era wano omusawo w'eddwaliro lino kigambibwa nti ayombesezza poliisi era n'alagira omukuumi w'ekitongole kya Aruma Security Company okusibawo geeti ng'ayagala Soko ajjemu ebifaananyi era n'ateekako ku fulumu. Wana ba boda boda ade bazze okukima eddagala ku ddwaliro lino bavumiridde ab'eddwaliro okusibira poliisi munda ate nga balina ebyokukola bingi nga n'abamu badde bagenda kukima baana baabwe ku ssomero. Ssente mbadde ngenda okukola nze sinnakola mbadde nabazireko n'eyo bajje banzibuli naye nga nina b'engendo leeteeera. Tuviiridde mu kifo kino nga poliisi ekyakonkomalidde munda nga wano omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ayogedde bw'ati ku nsonga zino. Carol Nakibuule, Dewoti TV, Amasukulumu.